Tulaba abasirikale ba poliisi embiri okulwawo okukuzibwa, okubatabulatabula mu bannamagye mu ntambuza yaabwe y'emirimu n'ebirala, by'ebimu Byobwanakyeewa bye bagamba nti bibiriddeko ebikolwa eby'okutyoboola eddembe ly'obuntu bikolebwa ekitongole kya poliisi mu ggwanga. Bye beetaaga nga tebiriiwo, nga n'ensula yokka yokka abamu basulanga gamba. Si ensula omuntu gyandibadde asulamu omuntu awabadde alina obuyinza alina n'emmundu avunaanyizibwa okukuma abalala. Kakati ekyo ekintu nakyo kikulu nti tetusobola kubeera ku sayidi emu buli ssaawa nga tukuba bukubi kugamba poliisi nkyamu, nga tetunuliddemu kulaba nti bikife bye tutaddewo, biki gavumenti byetaddewo okulaba nga nayo bayisibwanga abantu. Poliisi mu Uganda kwekumikisinga magye ne poliisi oba kye tuyita military capture. Kati omuntu wa bulijjo tasobola kumanya oba adiringa ne poliisi oba adiringa n'amagye. N'abantu abambala uniform tusobola kumanya oba oyo w'amagye oba wa poliisi. Ssemateeka eteekako difference oba enjawulo ku magye g'eggwanga ne poliisi. Kati bw'obikwata n'obifyuzinga wamu bali training ya kulwana enemies ba Uganda. Bano training poliisi ya kukuuma eddembe ly'abantu n'okukola n'abantu. Kati bw'oleeta bali abalwanyisa enneme ba Uganda n'obateeka wano mukolagana n'abantu, batunuulira abantu nga batunuulira abalabe ba Uganda. Ebibadde ku mukolo, ekibiina kya Justice Access Point kyongereza alipoota eraga enneeyisa ya poliisi ekola emirimu gyayo okusinziira ku kunoonyereza ku lwaggulo omwaka oguwedde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Alipoota eno etongozeddwa kamisona w'ekitongole ekivunaanyizibwa ku kukolera eddembe ly'obuntu mu ggwanga kya Uganda Human Rights Commission, Ssemewo Muwanga Nsubuga, olwakikulira Maria Mwangadya. This opportunity to launch the annual status report on policing in Uganda 2023, produced by Justice and Access Point. Tenkuru wa Jap Muhammad Ndifuna asinzidde wano n'asaba gavumenti okutereeza embeera y'abasirikale ba poliisi n'okukomya okubatabulamu bannamagye ebikolwa ebityoboola eddembe ly'obuntu bwe biba byakumalibwawo. Byobwanakyeewa bano era baagala wabeewo ennongoosereza eziba zikolebwa mu mateeka naddala gawa abasirikale ekyanya okukola gye baba bagenda abantu ba bulijjo okusobola okufuna ku buweerero. Nga waliwo ensonga ez'embeera zaabwe, abapoliisi bantu naye bali mu mbeera mbi, ensula yaabwe, ensasula yaabwe, kwegamba obulamu bwabwe bwonna buli wansi nnyo, era alipoota yeerambika. Ojja kulaba nti ensula y'abapoliisi abamu mu bitundu ebimu mbi nnyo ddala, etali nnambike bulungi wakati wa UPDF ne poliisi, nga kwegamba tewaliwo teka dambulukufu erirambika poliisi ne UPDF ekole etya bwebanga yakolera wamu. Ssenkulu wa Uganda Human Rights Commission Maria Mwangadya, obubaka bwatisse kamisona Myeo Nsubuga, ayozayozeza JAB olw'omulimu gw'eri mu kukola gw'okubayambako okukolera eddembe ly'obuntu mu ggwanga. Wish to thank Justice Access Point for inviting us to be on this occasion as we launch the JAP's National Status Report on Policing in Uganda. Myeo Kurure asabye aba JAB obutakoma ku kutongoza alipoota wabula bashwaye ne mu bakulu mu gavumenti ntaako okwogera n'abakulu mu poliisi tereeza embeera. Omukolo guno gwetabiddwamu abamu ku bakulu mu poliisi n'abakugu mu by'amateeka era nabo ne bawa endowooza zaabwe. The law allows us to use force of arms. It's here in the law. Poliisi bwe bekutebeeza kola omusango esobola okukwata. Ate engeri eyo section ekotaganya ne semateeka, ate semateeka egamba nti buli teeka eriribeerwa semateeka libeera n'alandu point oba libeera, naye poliisi esinziza okukulembeza lina eteeka kana akawaayira k'eteeka ate nga kafu. Kitegeezeddwa nti alipoota eno yakukolebwanga buli mwaka. Jessica Nakavuma, Luta TV, Amasukulumu.